ebiralo bibadde bikoze omulimu mulungi mu kusomeza ku COVID n'abantu mu nnimi zaffe okumanya ebibasuubira okuba nga bakola. Naye bwe twogerera tufunye okwemulugunya, ebizindaalo bitandise okukozesebwa obubi. Olwa kampeyini n'okunoonya obululu, abantu bavumirako bannaabwe, abantu bateekako amawulire agasasamaza, abala ne twesanganga mbu mukozesa olulimi olubi. N'olwekyo poliisi eragiddwa okulondoola enkozesa y'ebizindaalo mu bitundu byaffe, naye ate ne UCC egenda kuvaayo n'ebiragiro ebinaayambako okulaba nti birungamya engeri emizindaalo egyo tegigenda okukozesebwa mu communities, abantu naddala abeesimbyewo nga banoonya akalulu mu ngeri emu oba endala.